bwe batyo abaana be Fort Portal mu mawulire ge tulinawo agakagwawo bakumi omuliro poliisi egadde enguudo eziyetoolodde awo Bobi Wine we yasuze wabula abawagizi be bavudde mu mbeera bagikyomedde omwami oyo abadde agezaako bawoyawoya bw'atu nasalawo kubanga abasegukira abavire nkusa banno sookolekinge embeera bweti bweri ebyaddala ate wamanyi amanyi kiddako ennyonyi zaalabiddwako nga zitambula mu bbanga awo kati sooka olabemu information nnene nnyo erimu tubakoye mugamu igwanga lyaffe mugende abantu baffe enguudo zifudde mwagala kukaddawo kubo muveewo eri bakaddewo nemanga bakaddewo mubuuze omusaala tibafuna bulungi nabo bagala kukaddawo omusaala tibabawa bulungi Embera eriwo baganda bange gwa sharing live kyongeremu amaanyi tuza abantu 15 kenda mubawawa wasulukale boogere uloti bagaddawo zino kubo basa milimo yaffe tibagala kulaba mukulembeze ekyo batandise kamwenge nibagalawo amakubo tutugenda walbawo nibagalawo tutyawo okundi nawo nibagala lwaki njagala batubulira bati bagalawo amakubo lwaki tibagana Museveni yajjawana tewali oyo amugamba lwaki ojja okujja wano yoyo embeera abantu babuuza nti batugoba tulagewa amakubo bagazibye esaidi ne saidi yonna amakubo maggale wayinza obbaawo enteekateeka ekwata pulezidenti ye bamusse mu nnyonyi bamuzza ewaka nga we baatukola ekalangala kiddamu nga we baatukola ekalangala enteekateeka eyo eyinza okubaawo Mange kuba lyeri hapo tokazizo zimbi ya tusifa wasidanya kugenda. Anga ndo bobo ni basi. Kaanza kumale sorotano chama kusande. Mama batambi. Mobaramu ya hapo sai hayo yetu. nayo mwomu yabayogera Now abantu babuuza kati twe batugoba tuddewa tuli live Fort Portal Bonyine nibo benda kuleta kafuyo. Bonyine nibo benda kuleta kafuyo. Katika tuimilie wanu mkubwa. Laberi masana bado. Wacha titianyo. Kwali ya bongere. Tubakoye. Mu Uganda yafana mubero. Na mutonga ya. Ana tunisiri yakoye. Ana mubero. abantu bagamba bakooye abantu baffe mubase bageza mu kamera oyogere lwaki atitya nnyo kamera ayogere
bawa babi tata solo tata subi bwetuba nga fembwa njizi kati tutandisa okuwulira ku busulo emmyu bwesamula emmyu tutandisa okuwulira ku busulo bw'emmyu era kati wano omuyizi wakubira endulu yonna babo riasho babo bakiride mukalitusi wakalanzi salongo nyweza njakulya nyama olye gumba njakusula ku buliri osule wansi twala tata tojjako kigere we wano wennyini tojjako kigere afazali bwe kiba kifuyiridde tuzaako oguyinja egende bugenzi obwo butiyagasi bwolaba kati bwe bongezaamu okubulokinga amakubo na biki bwe busulo bw'emmyu kati ffe tukonga lusubbo itugiri ku kuutwe etandiso sammula obusulo tata tojjako tata solo kwetuli tojjako tata nkugambye bwe kiba kifuyiridde tuzaako oguyinja egende bugenzi anti n'omuddusi speedi esinga agiteekamu alabye ekkaguwa kabe bondya kuba gwe oli bondya laundi eye-12 ogutabuka tata solo kwetuli bad Bobi Wine tojjako kigere risho Kyagulanyi webale kujja ono alowooza nti waliwo shortcut enamutuusa mu parliament naye gakubugumye musajja gwe gakubugumye n'olunaku lwe mwalowooza ku nsonga eno ojjaddu ejjusa alla tujja negana ba munafu atya ali wali wansi bwati ne tugamba nti oyo muganda wange tewali shortcut bano be basajja babadde emyaka gino gyonna bali guride otumya Sseggona kiki kyotafunye guride abantu nga bakabuuza kiki okoze mbwe yanzi eyakuba nange yeyanziba kwogera no sense kekobanye n'akakiiko k'ebyokulonda kano kabyabakama be bakola buno obuvuyo alowooza mbu ali safe ene message tuke kuwalukaga amawulire mabi nnyo ate waliko oba simanyi nakuma naye kati ate mabi mulesa okwekyawa mu bantu ogenda kulaba ekiddako ojja nakutya gundi Sseggona todda mu parliament okay tonyeka gwake abantu kati obusungu obuleesi wali olowooza nti ojja kuyita mweko baana buli kimu Sseggona empapula zalina lwashande lwezalina temumujjaayo ne MP waffe gundi Geoffrey Rutayi empapula zaliko mwagala tulaga nti amateeka gakola ku mmwe mulina ge basosolamu ne balondamu Sseggona tugenda kukuwujja akalulu just wait ojja nakwejjusa olunaku lwafuna ekyo ekirowoozo abasajja bali guride bano betubadde tugamba mbu tubeere nabo batujjeko Museveni kumba ate abasajja bakolagana n'omusajja abateeketeeke balowooza waliwo shortcut enaabatuusa mu parliament zikusanze Sseggona ge mazima zikusanze ojja kiwulira era bannayuganda mubeereeko amaaso gammwe kamera zammwe zibeereko kyekyo kye mbagambye kozi ennyonyi ababaddeko mugirabye ennyonyi ababaddeko ennyonyi mugirabye era abangu screenshot zo bazikoze muganda wange abangu screenshot bazikoze so embeera bwetyo bweri yaddala sinza singa nnyo singa kyeraga kyokka